Embere badde ya bunkenke ku kyalo Gande ekisangibwa mu district ye Wakiso omujasi w'eggye lya UPDF ku ddaala lya Lance Corporal nga yabadde akulira ekibinja kyaba LDU Uganda bwavudde mu mbeera n'asasira amasasi mu bantu okukakana nga Sebana n'abalala ne bagendera ku bisago. Kyala afiiriddewo omwami bwali mukubye ye bagezezaako muddusa mu ddwaliro na basatu basigaddewo balesa akaana ka wiiki bbiri kakya aliko n'ekirira. Bambi twali wadi tusaba government yetu yambi. Uli amazima gali nti fenanga batuze beganda tuli mukunyolo wana tuli mukiyongobero. Anange kino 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 nnyo kufula abantu abo nabona bonna. Niba namu bya kwata koma mu government. Ettemu lino libadde wa makya ga leero omujjasa Awiro Dennis Omara bwakutte emmundu n'akuba amasasi mu weema y'aba LDU agakutte aba LDU babiri okuli Wafula John wamu ne Masereka Ibrahim bombi ne bafiirawo ng'abatuuze ababaddewo bwe bannyonnyola. Agakuba amasasi kati wali abasirikale abazze ababiri era ku piki bwe bazze ku piki era abo ababiri n'abakubirawo ne bagwa kuba baddayokwese mu kigoma Uganda mu station. Bagamba nti ono takomye okwo adduse kiwalazima ng'agenda asasira amasasi mu bantu agakutte omusirikale wa poliisi Isaac Nimurungi kw'ossa n'omukyala Namuyingo Rita abadde mu mmotoka ekika kya Spasio wamu n'omusajja gw'abaddemu naye nga ye Namuyingo afiiriddewo ate omusajja n'addusibwa mu ddwaliro ng'atawa. Asekuwa basirikale masasi ati najja wano walomeke badde beri nga mulimu omusajja n'omukazi n'omwana nasigala nakuba omusajja amasasi ye najibuka emmotoka yeyo nesigala ngaetambula nekomera omwala najja nakuba omukazi ki esasi muwanuka wanga n'ayambuka eri waggulu ati abasirikale basoose okugenda ababiri ku piki nawo nasigala n'abakuba amasasi ne bagwa mu mwala najja naera n'abamaliriza ati bagende nebamukwata wabula oluvannyuma n'awira akubiddwa amasasi agamutiddewo era nga poliisi etuuse bukubirire mu kifo kino awagudde enjega eno ng'abasirikale balabiddwako nga batangira abantu okukuŋŋaana. Mukama mulungi nti abasirikale bakoze risiponsi ya mangu nnyo w'abapoliisi basoose okutuuka n'abasirikale abalala ne bagenda nga bakola kinga beeyongera n'abapoliisi abasoose okutuuka ate era nattaka omu naye ekikoze obulungi obutayongera kutta bantu balala omwana we LDU atukoze bulungi nnyo era akoze omulimu munene nnyo naye n'amukuba amasasi agamutidde omubufunze be bantu bataano abafudde. Abatuuze obuzibu babutadde ku basirikale abeesiwa omwenge emisana ttuku nga gwandibanga gwe gwatembya Awiro ku jjoba n'atandika okukuba amasasi. Kiyinza okubeera kivudde okufuna obutakkaanya ne banne ng'oboolyawo nga mubadde mukone ku ttamiiro. Emirambo gyonna gitikkiddwa ku kabangali ya poliisi ne gitwalibwa mu ggwanika emulago ng'okunoonyereza bwe kugenda mu maaso. Mu kwogerako n'omuduumizi w'ekibinja kya UPDF ekisooka, Major General Samuel Kawaga akakasizza ettemu lino n'ategeeza nti batandise okunoonyereza okulaba kiki ekyajja Awiro Dennis mu mbeera n'atuuka okukola ettemu lino. Mu katenti abasirikale abaddewo tebategedde kiriwo ne bajja balabe ki ekibaddewo. Mu process eyo n'akubako abasirikale babiri era n'addukayo najja n'akuba n'omuntu omulala alwo abadde mu mmotoka nga badde bayitawo amanya sinagategeera ne tujja gafuna n'akubako omukyala n'omwami naye omwami n'afuna ekisago naye omukyala amuse akubye omusirikale omulala owa poliisi naye n'amuta. Twetonda olw'ekyo kyonna ekibaddewo naye nga tetulina batuyinza kizza mabega kizze tusaba mutusonyiwe erwokyo ekibaddewo naye embeera tugenda gitereeza naye nga tebadde ya pulaani yaffe nti era training abasirikale nti babeera okutta abantu omulimu gw'abasirikale gwakuuma abantu na bintu byabwe. Mu ngeri y'emu n'omumyuka w'omwogezi w'eggye lya UPDF Kanodewa Kiki afulumizza ekiwandiiko ku ttemu lino n'asasira ab'enganda z'abagenzi n'ategeeza nti ebitongole ebikuuma ddembe bigenda mu maaso n'okunoonyereza ku ttemu lino.